Yowanne essuula 15. Nze muzabbibu gwennyini, ate Kitange ye mulimi. Buli ttabi eriri mu nze eritabala bibala aliggyawo, ate buli ttabi eribala ebibala alisalira liryoke lyeyongere okubala ebibala. Kaakano mmwe muli balongoofu olw'ebigambo bye mbagambye. Mubeere mu nze, nange mbeere mu mmwe. Ng'ettabi bwe litayinza kubala bibala ku bwalyo nga teriri ku muzabbibu, bwe kityo nammwe temuyinza kubala bibala bwe mutabeera mu nze. Nze muzabbibu, mmwe matabi. Abeera mu nze, nange ne mbeera mu ye, abala ebibala bingi. Nze we siri temuliiko kye muyinza kukola. Atabeera mu nze asuulibwa ebweru ng'ettabi era akala. Amatabi ng'ago bagakuŋŋaanya ne bagasuula mu muliro ne gookebwa. Bwe mubeera mu nze n'ebigambo byange ne bibeera mu mmwe, musabenga kyonna kye mwagala kinaabakolerwanga. Bwe mubala ebibala ebingi ne mufuukira ddala bayigirizwa bange, Kitange aweebwa ekitiibwa. Nga Kitange bw'anjagala, nange bwe mbaagala mmwe. Mubeerenga mu kwagala kwange. Bwe mukwata ebiragiro byange, munaabeeranga mu kwagala kwange, nga nze bwe nkwata ebiragiro bya Kitange ne mbeera mu kwagala kwe. Ebyo mbibagambye essanyu lye nnina liryoke libeere ne mu mmwe, era essanyu lyammwe liryoke lituukirire. Ekiragiro kyange kye kino, mwagalanenga nga nze bwe nabaagala mmwe. Tewali alina kwagala okusinga okw'oyo awaayo obulamu bwe olw'abo b'ayagala. Mmwe muli mikwano gyange bwe mukola bye mbalagira. Sikyabayita baddu, kubanga omuddu tamanya mukama we by'akola. Naye mbayita mikwano gyange, kubanga byonna bye nawulira eri Kitange mbibategeezezza mmwe. Si mmwe mwannonda nze, wabula nze nabalonda mmwe ne mbateekawo mugende mubalenga ebibala, era ebibala byammwe biremenga kuggwaawo. Era buli kye munaasabanga Kitange mu linnya lyange anaakibawanga. Kye mbalagira kye kino, mwagalanenga. Ensi bw'ebakyawanga mmwe, mumanye nga yasooka kukyawa nze. Singa mubadde ba nsi, ensi yandibaagadde mmwe ng'abaayo. Naye kubanga nze nabalonda, temukyali ba nsi, ensi kyeva ebakyawa. Mujjukire ekigambo kye nabagamba nti omuddu tasinga mukama we. Obanga nze banjigganya, nammwe banaabayigganyanga. Obanga baakwata ebigambo byange, n'ebyammwe banaabikwatanga. Naye ebyo byonna banaabibakolanga olw'okubeera nze, kubanga eyantuma tebamumanyi. Singa ssajja ne njogera nabo, tebandibadde na kibi. Naye kaakano tewali kibaggyako musango gwa kibi kyabwe. Ankyawa akyawa ne Kitange. Singa saabakoleramu bikolwa ebitakolebwanga mulala, tebandibadde na kibi. Naye kaakano babirabye ne bankyawa nze ne Kitange. Naye ekyawandiikibwa mu mateeka gaabwe nti bankyayira bwereere kiteekwa okutuukirira. Bwe ndigenda eri Kitange, ndibatumira mmwe omubeezi, ye Mwoyo amanyisa abantu amazima ava mu Kitange. Ye bw'alijja aliba mujulirwa wange, era nammwe muli bajulirwa bange, kubanga mubadde nange okuva olubereberye.